kulikayo mukwano mbulango ate tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyomukyala Shabula ate tuli mu kitundu ekyokubiri mu programu esembayo ku mukyalo ono jukira twamutandika wiiki eri kakati no munange tukyagenda maaso ze sharita mazima wanvu programu yaffe ya mami eyakolamu katinuli olugendero omukyala akozeemu afuuse kyali naye ngaatandikidde from zero to hero from grass to grace Mami Shabula Rehema yabadde akyatunumiza Kibaluma Kibaluma oyogera kumanya gange lino toliteeka era mukyala Kibaluma oloyingira Spain Spain wamalayo banga ki Spain salwayo nnyo namalayo mwaka gumu naye I was winding up ngolo yalinga tour ntabadde nkoze ntya biki naye nga all along ayo nali ne Dubai nga wenzira erige nalina obwana bulina bakozi mwana wange omukulu Queen Tendo Shabula ati bwentonga nina okubeera nga nzira ddako oko Spain namalayo mwaka gumu era nkoye nga bakucunya bano olulimi bano biki Spain tebaagala ba black era okugenda n'ebika sharia kubanza bwe mba sirina situresi na nfuufu wano tusobola kunjawula obandi obandi obufirika obuviri n'embubika ne tweba sharia era ne ngaba bosi wange yali antwala omunaggana nti why all this naga tofaayo weeyite muki mutake tekikujjako kibo banga pati eno wali mu migugu awo musala amazzi ng'oli migugu walowooza nga nalowooza abaana bange nalowooza abaana bange ne nga mukama katonda ntaasa nkuza abaana bange mama wange yafa bantu bange abamu bafu ani agenda okumbeera n'abaana bano okubeera nga tebatuukibwako ebyantuukako mu myaka egyo kubaata oyo yali muto nnyo era kati n'omukulu ngeera naye muto kati ne ngamba bano tebaba ntandikeko bye bankola ndowooza singamba siriiwo mukama nansuma ttusa era ne muga taata yansuma ttusa mu 99 accident e Kenya nafuna accident ne nfaako okumala ennaku ssatu ne musabe yansuma Kenya wali ogenze kolayo kyate kati nali ngenze genda London nga balina kumpisa nze kale banegezezaamu nnyo okuntwalanga omugugu ngeri gyemba sirina ssente zimala ngeri gyemba sseesobola nali ngenda London mvudde Uganda abantu ale Kenya tuyite mu nyonyi ye Kenya ya laisi nafuna mu accident nefo kumala ennaku ssatu conscious kakati yali anvuga bwe yadde engulu yali antwala nga atutwala bwe yadde engulu kwe kwogera ndi waawa naye nga abakena Kenya bona bambi nga bafaayo okujja nga naye nga tebamanyi waawa oba neri nama wanga genfaana bwe wamala wagendera ndani oba owakitawo kakati buli kimu kyagweraawo ne ssente ne bazibba na biki bino bye babibba n'enzira e Uganda ku nnaku empitirivu okugamba nti kanveeko mu nsi nadda buzi waffe naye ng'ekyo nakyo nnakimwe baliza mukaakule kumugamba mujjukiza mu lyato nga bwombuza ati nga bwe wamponya luli mponya ne ku luno nga ndabanga era bino oba nali ntidde naye ng'ate nina obugenda amina ka sente kali tekannawera ke nali njagala okudda nako olwo nga nzira I came back for settlement nga nkoye wakomawo okuva Spain wakomawo n'owummulira wano n'owummulira wano era okuva olwo sidda okulinnye how many years back okuva Spain giri kati giri 7 na 2013 December yandiba 7 okole nnyo kuogama tino nti turning point okufuna sente ennyo chali mulimu ki okay kati bwe nalinga eri kabika sente kenkwatako kuweleza kunguliza poloti ani oyo gwe wesiganga na yesiga omwana wangu mbereberye Queen Tendo Shabula ne nesiga mama wange mukyala Evelyn Nancha Serwada n'omwami we tata wange Mr. Serwada bambererawo nnyo bali no bamazimba ne brother wange azaliwa mama ne tata oyo bamuyita Brian Luwaga bambi bebale nnyo bali bamazima abantu bali yobwe lubasindika sente zaabwe e bazirya n'otukana wano no bebava ku bizime ne bagwa omwana wange ali very understanding engeri gye twakulanga nga tula olumu tusula ku kkubo ne batukanyuga bakojjabe nga batukanyuga alaba ne tusulako mu kkubo ne tusulako mu kamoto nga twalina akamotoka kakadde kapipi ate olumu twakasulangamu nti omwana wange ali very understanding ngera busa mugamba our money nzanga lunaku mpi kuntuma our money kati nga akasente aba bwati kati nga yafaayo nnyo ku bazimbi n'okujjayo kati maama afaayo kukugula wa kati nafaayo so ogenda okudda wano nga mumaze okuzimba ng'ebizimbe bisinga webiri ng'ebimu kale bitandikako ng'ebisinga webiri kati ebyabuziga byenzimbye ngandi wano mugire emyaka omukaaga ye webajja nazimbayo eryali ttaka lya mama wange nafuba naye kugamba sente ze nengantekewo akantu akamujjukiza alibe ng'ataazaala abaana bano bakuze obagamba ki abaana bano ekisookera ddala ne bwe nali ndi outside of Africa mukama yasooka ekirala ekiddako
kuguminkiriza nebo emba nyize nze mama nani muche kunyiziza guminkiriza bwe nakakana tujja kutula nkubulire lwaki nanyize kitufu nemba gamba nti Bible eyogera nnyo ku bazadde abazadde bamuuliriza kati nebo obo oli kusomero omusomesa muulirize naye ate baana bannammwe mubeegendereze don't trust anyhow naye ngaokusinga mbakuliza nnyo mu Mukama n'obuteewa nnyo okugenda holoseero buli muntu bafrendi babe nabo okusomera naye noto holoseero kiki kyoyize ku bakazi banno yobadde n'emikwano emikazi siwuliddeko mikwano mikazi toziwulidde lwa nsonga nanyiza okugamba nti omukwano omukazi gwe nnina nga ye best friend wange abeera maama wange ye mukyala Sserwadde Nansana ate maama wange kuba ye mukuza ye best friend nyiza n'okumugamba ekigambo ekitagambwa maama naye maama mwana asera na nnyina oyo ye best friend wange ye girlfriend wange nekuddako omukyala nguza ebyokuzimba bamuyita Nantongo abanga dota wange tuli mu age emu naye muyita dota kubanga oli omu first born bankima lwaki tolina mikwano gy'abakazi emikwano egyo giraba Shalita naawe nkwagala you among my friends naye nze ninawe nkoma semalaamu sigenda hosero njina nyiranga nayise pat oyinza obalaba oba tuba tusinkanyeko out oba ntukale tukituzinemu ku mazino obalaba naye obamanyi wano kirala wano kirala ddala fabakyala kati nze nyinza okumugamba bwenzize nkola ne mugumya kati wadde inaga lutweragirako n'atamanya nti mugumya bugumya ate omuwadde n'amagezi muwamagezi njagala kale ayige ensi bwetambula naddala abakyala abali ku kyeyo akasente ko kakubonyaabonyeza omuzira gukuba Shalita waliwo ensi ezirimu emizira naddala gyenda endingira waliyo emizira Dubai yoteba omuzira gusobola okujjamu enjala negukumeza envi naye noddaano nga te nebyobonaabonera tewali abakyala abo bagenda nebaweereza sente ba boyfriend nebaweereza sente n'abasajja baabwe bazaddemu banyi n'abasajja tebeesiga ate nabo olumu bababba kati olina okukulembeza Mukama sente zo ate nga bw'oguma ate nga bw'oweereza Mukama akuwe bw'omusaba akuwe omuntu omwesigwa kuba naye tafunika nganza bwe nafuna omwana wange fasibwani wange n'okufuna maama wange abantu tebeesigika naye nga kyemba gumya nti bw'oba ogifunye sente ate era ewamwe ye wasinga kuba eri tosobola kuzimbayo kizimbe eri tosobola kugulayo home west north home is the best abaana bo bali eno n'obalekera ate n'otandika okukola sente n'oziwaki abanigeria okwanya ebiki balina okuba determined ekirala balina okuguminkiriza determined kitegeeza ki omukazi okubeera determined ng'olina target tolinye bulinyi nnyonyi naye ng'olina ambition wagenderera ki era ekyakutwala ki kunywa mwenge nakukyakala buli z'onywedde n'onkyakala n'ogwenkera noposting ku Facebook n'opostinga birthday za $15,000 ogwo omwaka neguyita n'omulala neguyita fa abakazi tuva mangu ku mulembe bwe wali ng'oli 20 si bw'oli Shalita kakati n'obeera nga tobala myaka egyo nti gigenda n'eri batukoowa batandika obbafuumuula kati nze kigenda sembeeramu nga tebagala muddugavu n'ogwo naye nga manye ennaku yange mu mwaka ogwo nazimbamu ekizimbe bazo sente zaabwe zizitowa naye otekuba weerumya kati abakyala asula mu nju ya dola nga 1,300 kati nze Shalita waliwo obuluumu bw'obadde oyambuka amadaala olabye kakicheni k'omuwala wange naidi wafumbira kati nga buluumu buli obweri ebweru nga tekali muna tayuzi z'olabye nga tekali designed nga bw'okalabye kati nze obwo bwe nsulamu bwa $15,000 sisussa kati lwe nali sinabutandika nabufinding out late nga tusula mu luumu abantu 10, 15, 8 naye ng'olumu osula n'anywedde mindi olumu asula n'anywedde omwenge nga temubaamu ntalo mu luumu ogwo anti ozeesonyiwa nze ndi mukambwe nnyo era ndi mukubi naye ng'omanya ekyakutwala ojja kulwana bakutwale mu kkomera obeereyo nga tokola bano babeere eno bo bakula naawe eri okaddiwa ng'era olye bwagunywa n'akutandikako mwali mulowooza muli bannyo tusula wano omukazi alina kumwacha sente ayinza kumwacha sente ze mwaka ku mwaka n'abeera nga yakolamu ekisookera ddala aba Mukama kuba oyinza obbyagala Mukama baba takkiriza ne bigaana naye okuinvestinga kikulu nnyo
nagenda nina plan yokubera nga investing mu rentals. Yes. Obalwa kubanda bona bona nnyo. Ngo kusula okukwambonya abonya nnyo. No mwami mu kiwempa abamuita katerega na sula nkunjuze nga lumu ya mitwaleje. Otwagenda lyera otugenda kati mitwaleje. Nenga anjiribya. Kati ndozo kusula kuno kwannuma nnyo ko grant investing mu rentals. Atanga bwetegereza kubanga naliko mu boutiques. Naliko mbichi kutunda masimu kamera. Nayenga rento teva kumulembe. Toja gama tichariyo wapangisa. Ulisawa baza alaba, ntubavuka bakula. Betongoza. Betongoza. Atenga inakutani kila mukupangisa. Techarimbu na chiyombe kede. Nowa 20 yeto ongoza. Eda. Kakati nenga rento zino tezijia kupa kumulembe. Kaa nteke business eno mumukama. Nteke o rento zizi nongabulize nkulachi. Ngabuli sente jenku watako ngula kapoloti atenga wengafuna kuzimba. Ni muka manangu wati lako. Metuka wanoni naba zimbi vange betulude nabo. Nangkola kampane yange. Yeye njini ngambela director. Kati nzera kanukalango. Kibadja kunye gira shaita ye wange. Nze. Sina poloti jende mwa kuzimba. Sina poloti mbwena ilikuruke de waba akagula toba katoni wakatia. Nono amu an engineer. Atenga. Naliwa form 3 first term. I'm a contractor. Ntunula anti. Zene mayanti walunja kutunuza anti. Ntunuza anti. Nendeta neba nange. Nkola gana na wamu company. Netu situla wechizimbe. Choto wa deto suvi lao. Yes. Umchala inza kwe kumati anga musanyufu. Galabi kabulu unji. We wala kativo. Ulaga kativyo mbuzi zantu ine mikuano. Bana abachia alabano. Abana akulete levi kuze mabega. Ba friends obalonda mu. Eriyo linga kugamba biku stressing abiyoka. Eriyo linga kugamba bikuzama biga bikuletera bunyivu. Eriyo linne bwaba musajja nga kukwanya ne nga ze ku stressing nga zenga devil mu bulamu bwo. Mugale bwo. Oyino kwewe mirembe gwe weka. Osoka mukama bwaba kusaside no banga watekawo ka investment konna. Nga toko nkonwa. Simere ya lero mukama katona kusaside anawo bali bulungi. Ogumira kwecho. Teri sente emala. Era. Naye bwoba inawo ka investment. Gumira awo atosabe mukama buli bwofukamira aka multiplying. Yeah. Ubanze saddanga ebizimbe byenina mbirina. By the way, shaita we naddira era we twala baganira. Nadda 2013 December, then mu 2000 November 14 nitugatibwa n'omwami wange waliko kumbaga. Nenga si bino byonna nti byaliwo. Wabula byali mu plan. Yes. Pulani ojikuasa mukama. Noyi mukano osaba no siba. Kati atene wesonyiwe situasi bajanga nene nnyo. Ngowanike mikono ngoji mukwasa. Wefulanga atajiraba. Bebana abagama mbo banywe emyenge naye banywe emyenge bwucha. Atere bizibwa abana. Kati ategwa omusabi. Bulisawo bochi mukwasa zatayinza kwerabira. Chitufu. Kuba nange tegabadde magezi gange. Muli munange nene tuna ninganzani. Kati ku Thanksgiving abantu bebuzza basajja abakulu. Baba tabani ba Kirumiro yo mwami Kalungi baba ba ogibo mwana wange ba Budonians bazadde bange mwami Swada ne mukyalawe ne director Mr. Majimbi abasomesa abana ba primary ne bagamba you sure wano atenga namazewo mu covid naye nga sente eziva mu bulala lala sezikola kiriwa kiri yes ekikwasa mukama atena obango oli determined tusasanya nyo extravagant osanyuko otya nze nsoka nensanika mu church nenzi nendongo ya Yesu church bajja zigula covid ajagenda waddengachi waddengachi aliwo kati nyinzo okugamba nti olwalero luno ngenze kwa kashia ngenze nabana bana olwalero luno ngenze watu gundi kwewamu olwalero kati kagamba oziliyako sinziliya nende mato kwewamu tewerumya nyo msi kino nyo kasiganye don't be extravagant yate tewerumya nyo kubata obonziza yo mu mvunza nziliya nyinzo gamba kati mbuzi bazisale nyinzo gamba kati chi mwana neri nyo liri oliina ah nina diamond kubanga bulwa katekako ka mtu wa 15 sagala nyo kulianga nkolo mulu kubabwe kava akonge 15 sina jitegeka 15 ne toko la mululu banga serebu toli anyegere kwemalamu amunayagala wewe mirembe kitegera gwe nyi nonywa nyamazi mu gym toji neglectinga ne wefa kuba ino kuagala onyumeko bakuyita ku mukolo baku tv shaita inayo show nga we nawe no linga mulago linga mumonde wefa ko gwe nyi atene gym ezo ziyamba toina kirowozo toba na stress toba na chi gym yamba Monsawo yomchala yakola mu mwina kubera mu chinga fuluma. Mu fuluma? Teka mwaka kadde. Ba kadde kachi. Ka sente. Ngotambula ne sente.
Mwana bona bona nnyo kuganga nemmere nemmere enkolachi enkubisa emigo kakadde kitona atano yizo kusanga ko shabani mama yazadde sinalia kati muno mu covid mbadde mu abantu Yesu yampa ngakulaga abantu ti Yesu yansula teka mu lipstick perfume nunchi sente zono wa waka abantu ebikwa bitalaze ni abana nabone bambale gold ne jewel emiguwa Kanola anti nango bulambu na saba mukama. At least I'm thankful. Yes. Thank you so much. And you look very beautiful. Katonda ya. No kuunyo unya bulungi. Mfunye. We no fana na same. Amen. Yes. Tuanza nyonya bwe bali kunyumia ko na fe. Bwe bali natua ku magezi ago. Tumira omusumba wange Sara ze familia yange team kibaluma bazadde bange my kids. Ne we na abanda bana. Bana baje abana. Abana tubayise banaye baje. Bano be ba baby ba fe. Ye mama. Aliwo mukuru aliwo muto. Ano ye muto dala. Okay. Sebo, how are you? I'm fine. Banange, you're smart, eh? I like your watch. What time is it? It's 12:13. Okay. What's your name? My name is Angel Rafael Kalal. Okay. Which class are you in? I'm in B4B. Okay. Which school? Mount Care Parents School. Hey, what was your position? Second. Banange, thank you for studying. This is your auntie, eh? My mom. Your mom, okay. Okay, what do you like about your mom? I like my mom because she treats us well and she pays school fees. Even though we are in lockdown, we can eat what we want. Oh, that is so good. Give me a high five. You're so intelligent. Thank you. Okay, tell that to mommy. Say, mommy, I love you. Mommy, I love you. Love you too, and you're a fire. Okay, bye-bye. Aliwaddako, aliwaddako. Kalalo kachigende wogenda. Tifuneo mulala. Kalalo agende. This is my nephew. Yes, nephew. How are you? I'm fine. You're so very smart. Thank you. What's your name? My name is Muchibi Jeremiah Flourish Miracle. Okay. Which school? St. Anne Nachifuma. Okay. Which position were you? I go 17. Okay, that is so good. So this is your auntie? Yeah. Okay. What do you want to tell her? I want to tell her that she's been a very good caring mom to my friends. Okay. And she gives them everything she wants, even though we're in lockdown. Some people out there are taking things we're not taking, like the cookies, the sodas, but she has been there for us. I'm just new here, but I love the way she takes us. Okay. Gives us her care. That is so good. So I love her so much. Tell her you love your aunt. Love you, my Jeremiah. Kale dear. Okay, bye-bye, Jeremy. Who is next? This handsome boy, American height. How are you? So fine. You're so fine. I can see. You're so smart. Everyone I come here, you look so smart. She's my design and my model. Who is your design? My mom. Hey, that's so good. And your model? Okay. Which school do you go to? King's College. You're in King's College? Yeah. Oh, you must be so intelligent. How many points did you get in P7? 10. Wow, that was so good. What do you like about your mom? I like my mom because she enables me to do the righteous. She corrects me in the when I'm wrong. Okay. And she beats me for a reason why it's necessary. Okay. She only beats you for a reason. Yeah. When there's no reason, she doesn't beat you. Not these careless reasons. Yeah. Yes. Okay. Tell it to her. Tell her, mommy. Mommy, I love you so much. Love you, King Arthur. Yeah. Okay, dear. Give me a high five. See you. And this beautiful girl. Bana goina bana balunji. How are you, beautiful girl? This is the third born of mine. Okay. The work of Ali. Okay. How are you, dear? I'm doing well. Yeah. What's your name? I'm Bahat Kalisa Mary Chantal. Okay. Which school? I'm at King's College, Budo Form 4. Hey, you also in King's College? I was never somewhere at King's College. Nali Mugezi. Ujida. Biagana ndabi ya ne nali Mugezi. Kati mukama nansa sida, magezi ni inga musabaga ze mubana. Ne gadda mubana. At least basomira kwa jewandi ya gaddo somira. Ewa nema, ivo batu useyo. Amina. What do you want to tell mommy today? And first, thank God for her life. Okay. Because we recently celebrated her birthday. And I thank God that she's God-fearing and she's my role model. Okay. Auntie, that is so good. How does she treat you?
She's God-fearing, so she teaches us how to follow the right path, mm. how to be godly. Mm. She's caring, mm. and she's so loving. Bambi, tell it to her as you give her a very nice hug. I love you so much. I love you, my Bahati, mm. Chantal. Send regards to Dad. Mm. Send regards to Dad. Okay. I also send my regards to my dad. He's in Dubai. It's called Resident. Bambi, dadi na yaba labi, bana yewe wali kuza bulungi bana. Nsanyo se omuntu bwakulaba, ahinzo kuloza ntino ama. Simula na bana bategele kika. Ahinzo no kuloza ntino tabatade mudini. Nebo na wogede chikamo shimu God fearing. Chikisoka. Kale mkwane programu ya fewede, tuweanziza nyo nyabo, nyabo webali tuchaza na kutufa hako, webali na kuza ulonji bana. Nizo kutege kawa, tunovalinda ni batajia. Eda, webali na tuwa bukojo, ilanchika kasa omchala inayagalu kufuka, chonachi agalu kufuka mwazisa mwamani. Kugumikiriza, kubona wana siku fa, nizo kubona wana siku fa, kuguma na kuleme lako persist. Yes. Choya galo wochi manya teno chikuwasa mukama. Amina. Kale mkwano, program ya fe, ye mami ya kolamu, ya wira obi nira mkaga, sawazibira emu, mpaka biri, ni wabira ngotulaba ku Delta TV, wamune YouTube, Sharita Show, ngotulaba ku Facebook, live, iranga tuga mati mkwano, na we wabira ngoi na mami ya kolamu gomanyi, ya simu ya fe kweri, ya simu ya fe. Ya fefa ba Delta ne Sharita's Bridal. So sobolo tu sindikira mami gomanyi ngomulabye nti yakola mu okitegedde nga n'olugendore bwanalo nyumya lujja kwongerako abantu bonna bonna value watukubiranga tusaba enamba z'aba mami bano banange enamba zino tetukkirizibwa kuzibawa wabula kasitobera otegedde erinnya lye osobola omunoonya ku Facebook kwa kenyini n'omuinboxinga asobola okubeera nga akuddamu naye ffe tetukkirizibwa kugaba namba zaabwe mampita Sharita mazima wanvu gwomukole yanku Sharita's Bridal tukwekauni gomesi dresses, maid dresses, biyona nukusumesa wane mbili. Atera nukulage mikolo ku TV. Atakumira mpela akukumire. Kulindiride ngate gwadako okumira mami. Mami, ya kola mtu kanyweko wanangu. 1, 2, 3, enter. Sha.